Bannakibiina ki FDC 36 ky'e Katonga olwaleero bakomezeddwawo mu kkooti esookerwako e Nakawa okuwulira okunoonyereza ku musango gwabwe we kutuuse. Bano baakwatibwa gye buvuddeko mu ggwanga ly'e Kenya nga gavumenti erumiriza nti baali bagenze kutendekebwa mu bikolwa eby'obutujju. Olutuula luno lwetabiddwamu abakulembeze ba FDC y'e Katonga nga bakulembeddwamu Dr. Kizza Besigye. Omuwaabi wa government Richard Birivumbuka ategeezezza ng'okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso. Annyonnyodde nga bwe waliwo obujulizi obwetaagisa ng'ate balina kuyambibwako ggwanga lya Kenya bano gye bagambibwa oddiza ebibavunaanibwa. Under process of retrieving some of the evidence requires a process known as the mutual legal assistance, which is a little bit complex. Abavunaanwa nga bayita mu bannamateeka baabwe bategeezezza kkooti ng'amasimu gaabwe agabaggibwako oluvannyuma lw'okukwatibwa ate bwe gatandise okukozesebwa okubaako abantu be gakubira kyokka olumaliriza ne gaggibwako. Okozesa essimu y'omuntu ono osobola n'okujingirira obujulizi. Okugeza oyinza okugamba twakubira omuntu bw'ati n'akonfaaminga nti wali mu bikolwa ebyo. Kati bano baagala kkooti ewalirize gavumenti okuddiza ab'enganda z'abavunaanwa buli kintu kye baabakwata nakyo okuli ATM, amasimu n'ebitambuliiso byabwe ebirala. Abantu bano balina abaana ate kano kadde k'abaana kudda ku ssomero. Jjukira engeri gye bali mu kkomera tebalina ngeri gye batuukirira zibbanka zaabwe ez'enjawulo okusayininga akasente ka school fees kasobole okuweebwa abaana babaddeyo ku ssomero. Kyokka Birivumbuka nnyonnyodde nti ebimu ku bino biri mu kweyambisibwa mu kunoonyereza kwe baliko. Katoto Musiime nga y'omu ku bannamateeka b'abavunaanwa asabye kkooti ewalirize ekitongole ky'amakomera kiwa abantu baabwe obujjanjabi bwe beetaaga nga bagamba nti abantu baabwe baatulugunyizibwa naddala nga bakwatibwa. Kuba tusuubira n'ezo enkolola ze muwulira nga bakolola nawe yafeintinze kiva ku ngeri gye baabakwatamu n'okutulugunyizibwako bayisibwamu. Omulamuzi wa kkooti eno Andrew Katurubuki alagidde oludda oluwaabye okuwaayo byonna ebigenda okukozesebwa ng'obujulizi ng'ebyo ebitagenda kukozesebwa biddizibwe ab'enganda z'abavunaanwa. Omusango agwongezaayo okutuusa nga 25 omwezi guno nga kw'olwo oludda oluwaabi lulagiddwa okuleeta empapula zonna eziraga engeri bano gye banaafunamu obujjanjabi.